Ne mulugunyo olw'okumenyebwa ennyumba yange nga tebampadde yadde akadde akamala wadde okugyamu ebintu wadde okubaako wendaga. Simanyi ensonga lwaki batumenya nga tebatuwadde budde bumala. Balisoose ne bajja ne batusomesa ekifo kye tulimu nti tetuli batuufu kibeeramu. Ne batuwa akadde nti mu mwaka nga gumu oba myaka ebiri twagala muveewo. Naye tosobola kujja n'omenya bumenya muntu n'omulagira ave mu kifo. Eyakeera ku makya n'azimba ennyumba ye ng'agizimbye gibeeramu. Alina obuzigo bwapangisa mwajja fiizi z'abaana nayo n'ogimenyeramu omuntu oyo musuubidde kuddawa. Gavumenti esuubidde tugenda kuddawa. Mu mbeera gye tulimu ey'okunyigirizibwa tusula mu bibulooka tusula n'abaana baffe mu mpewo. Mu mbeera embi ennyo ekyasinze okuba embeera enzibu. Naye mwe muli eyo mayumba gammwe mwebase. Mwebase muli bulungi mu esi zibafuuwako. Muli mu esi naye nga ffe abaana baffe bali mu mpewo. Gavumenti eveeyo tuliyirire ku bintu byaffe bye yayonoona. Ebintu byaffe babibba, ebimu babimenyera mu mayumba, abaana baffe basula bubi, abaana baffe balya bubi. Gavumenti eveeyo tuliyirire terina kumala gatugoba bwetyo ng'egoba embwa. Ffe tetuli mbwa tuli bantu ate ebifo byaffe twabigula. Nze wange nagulawo nina endagaano yaawo. Tebampa buwi nti najja ne neesenza nga nnema bweyogera. Mukulu akankwasa ogamba nga tutagenda kuliyirirwa. Bw'oli wuwo weebase n'abaana bo muli mirembe. Abaana abaffe babonaabona. Naawe oli muntu nga ffe mwe temuvaamu musaayi gwa bbulu. Muvaamu mumyufu ng'ogwaffe. Nze abaana abange bali mu mpewo. Mwe abammwe bali eyo bayinaayina kubanga muli mu bitongole ebinene muli maofiisi amanene mutudde musirise. Mulowooze ku muntu wa wansi omuntu ali obubi. Mulese abagagga bo bayinaayina. Kumbucha mwamulekawo alina sente sobola oggula ewalala. Starbucks mumulese wasi na sente sobola okuzimba wayagala wonna. Mwamu olukusa zimbe wawulira wayagala wonna. Asobola okuzimba wawulira wayagala yonna mumuleseewo. Mumenye kumbucha, mumenye Starbucks tugenda kumanya nti tuli mbucha mate mujje mutuliyirire. Naye bomba leseewo abasobola okwerabirira. Pero sobola kwerabirira dde okuliisa abaana baffe. Buli kimu mukimenye ne twatukolera musenzeewo. Buli wamu mutumazeewo. Nga lwaki afanga sali bajja ne mbapangisa Seraton mwe baba basula. Lwaki ffe temututwala ne mutusuza empaka nga mutufunidde bwe tubeera. Fakansani abagwira be basinga muntu munnansi. Omugwira yasinga munnansi bajja ne mbajjajjatta mwagala abagenyi okusinga ab'ensi yaabwe. Lwaki tufuuka emmomboze mu nsi eyaffe nga tuwa emisolo, tuwa obusuulu, tusasula amazzi. Lwaki bajja ne bampa amazzi nga wendi si kifo kituufu. Waliyo omuntu ow'amazzi njagala bawota bave baje bagambe nti basobola okuwa omuntu amazzi nga talina ndagaano. Njagala eveeyo gyeyogere mulyoke mugambe mbuno twesenza. Nze siri mu lutobazi sibangako mu lutobazi we nagula wakalu nagulawo na sente zange. Saawambawo buwambi nga mwe mudde ne mulowooza. Abaatumenya gavumenti yatumenya vaayo jjo tuliyirire tufune gye tulaga awatali ekyo tetugenda kuvaawo afadhali okututtira wano. Kituufu. Afadhali nze mugenda kunzita n'abaana bange sirina gye ndaga kubanga sirina kiddako. Sente gye najja okugula kantu ako kembaddemu temumanyi gye nazijja. Nakola nnyo obulamu bwange bwonna. Nze natandika okukola obwasigalo nga nina emyaka 6 gyokka. Nga ndera mwana wa myezi 4. Obulamu bwange nzize entoba. Sizaaliddwa mu famire ngagga. Nazaalibwa mukazi munaku na musajja munaku. Nzize entoba. Taata wange mulwadde wa kansa wano wembadde mumuliza nga mutwale mulago. Amale ennaku nyanga ajja mu ddwaliro. Ajja olunaku olusooka n'ajjako omusaayi. N'ajja olunaku olwokubiri n'alaba dokita. Olunaku olwokusatu lwafuna eddagala. Wano wembadde mumuliza. Kati muwaddeyo afe sibwanga nange kenyini siina wensula. Yali alina okufuna eddagala wiiki ewedde saasobola mumuleeta kubanga sirina sente zimuleeta. Kati naye agenda kufiira kubanga mwe muli eyo mwebase. President Museveni oli ebase nga watumenya. Oli eyo alina n'abaana bammwe muli mirembe nga ffe mwatumenya. Nze wange ekitanga ffe mwe mubeereeyo mwine n'abaana bange bafiire mu mpewo. Omwana wange wa sayinesa tasobola mpewo. Ne bw'aba yeebise mu buli tassa bulungi. Kati mwene mpewo mumusuubira ali mu mbeera ki? Musobola okugenda mu likodi za Dr. Justin gye nalinga mutwalo mujjanjabira ne nvaayo ne muzza emulago n'empapula ze nziyina ne bangamba omulongosa obusobozi bumulongosa ne sente ne zimbula bansaba miliyoni 3 nga sizirina kati saawa zino ali mu mpewo wabula n'amalaafu omulambo nja guleeta ewammwe nja gusitula nja guleeta ku State House mujja kugulya nze mbabuulira abanemba mujja kulya omulambo gw'omwana wange singa afiira mwene empewo nze mbabuulira mujja gulya. Mbadde njagala okuwa abatuuze bannange okumenyawo ekigambo gavumenti kyekozesa kituluma nnyo okutugamba mbu twesenza. Ffe tetwesenzanga bwe tuli tumanyiwo era tetuli muntu ogo nga bagamba abasimanyi mu swamp.
mu butuufu eyo n'abantu abali mu swamp okusinga naffe nga bo bakirowooza singa tubadde mu swamp nga ddala bagobera kujjawo swamp basooke bajjawo abantu bano abasima omusenyu okugeza nga erukaya abantu basima omusenyu bali mu kulima mukyere ate ekirina kubagwira si bannayuganda ffe tufanganja nti China egyokweva ejje tulimira wano mukyere era ogwo omukyere gwe balimawo si ffe tugulya so nze ekyo nja kimenya ffe tuli mu swamp tuli awantu awategeera era okulwamanya nti tuli awantu awategeera gavumenti ebadde etujjako n'emisolo ng'etumanyidde ddala kubanga tubali tulinamu obuduuka bwaffe nga buwa pamiti eri gavumenti ekitegeeza nti gavumenti ebadde etumanyi gavumenti yatuwa amasannyalaze ng'emanyi ddala nti egawa abantu baayo abatali mu swamp ekitegeeza gavumenti etuwagira mu bumenyi bw'amateeka lwaki ebadde etuwa equipment zaayo ng'emanyi tuli bamenyi b'amateeka ebbanga ddene ekyokubiri waliwo etteeka eritugamba nti omuntu bw'amala awantu emyaka 12 aba afuuse mutuuze ffe gavumenti ebadde etukumidde emyaka 12 wakati mu bumenyi bw'amateeka kati etutongoze mu bumenyi bw'amateeka nga bwe yatongoza ababbi abali eyo waggulu nga bafaanana munne kuba tulina mitoo gye babba ssente naye ffe tuli wansi tuli mu buyumba bwaffe ensiri zituluma kale gavumenti bwenaaba ng'ekuuma abantu baayo erowooze ku baana baffe ffe katufe kali si nsonga naye bwenaaba ng'erowooza ku bantu ng'etegekera abantu ab'enkya kati bano abaana ab'ennaku zino tubatte bwenaaba ng'esazeewo kale ebatte si nsonga naye ekigambo nnema kyekozesa singa ebadde nnema nga ddala mu butuufu eri nnema yalibadde yajja dda netutuuza netwogera nayo secondly yandibadde etulaga ne boundary zaayo weeyita ekyo ekintu tekikolerako ddala ne bwe bagibanja batya ffe bukyanga tuba tetusinkanako nnema tetugimanyi ne bwefaanana okujjako ogiraba ng'etumenya ndi LC5 kansala akiikirira omuluka gwa Nansana Westward West 2A zone omuli abatuuze abakoseddwa enjege ey'okumenyebwa nnema abatuuze bano tutwala wiiki ya 2 okuva we bamenyera we batandika okumenya fact ya 3 nga tusula mu mpompogoma zino nakatandika nze okusula nabo naku 3 emabega naye bo babaddengawo n'abamu abataliiwo nga balina ensonga zaabwe ez'enjawulo ebbanga letumala wano tulina ebitusomooza bingi bitusomooza nga twaliriko ewaffe ensonga lwaki tuzze wano mu mawulire okusookera ddala kwe kujjukiza gavumenti nti abatuuze bano balina ebifo byabwe mwe baali basula baali basobola okubeezaawo familizi zaabwe ekyokubiri okuwanjagira abo abagaba obuyambi okutandika okudduukirira abantu abawangaalira mu bifo nfugu bino kubanga tebakyasula mu mayumba nga bwe baali bagasulamu abantu abasula wano basula mu shelters butente obutono ebibaati bye bakuba abamu basula mu bitundubaale musulamu abaana abato musulamu abakyala ab'embuto abalina okusomoozebwa okwenjawulo tulowooza nti beetaagira ddala obuyambi obwa shelter oba weema nga tenti beetaaga ebyokwebakako beetaaga ebyokulya beetaaga obugabirizi obw'enjawulo tujja kubanjulira omukulembeze waabwe abakulemberamu ndowooza anaasoma n'ennamba y'essimu abaana abalina obusobozi kwe basobola okukola ki okubuteeka nja kusaba nga tugenda mu maaso gavumenti jo twalabye sipiika wa paalamenti w'ekitiibwa Joel Ssenyonyi Loopu waffe ng'ayanjula ensonga eno mu paalamenti era tulina enteekateeka ndowooza by Monday tulina emikono gy'abantu nga 6 sofa abalina empapula ezikwata ku ttaka lyabwe tuli mu kuwandiika petitioni eriko buli muntu nekyeyafiirwa buli muntu nekyeyafiirwa tugitwale mu paalamenti mu layini ey'okunoonyeza abantu baffe obwenkanya era nga bwe mubalaba bali very much inclusive bali kitundu kubiri mu kugenda maaso oba mu prosesi y'okunoonya obwenkanya nja kusaba abatuuze bano tubawe omukisa boogere okusoomoozebwa kwabwe na biki bye bali okubanja gavumenti bye baagala gavumenti ebakolere okuva emabega mbadde ngeza okuwandiikira nnema gye etulage waweeyita abantu bano basobole okufuna obwenkanya oba babagamba nti bali mu ntobazi beega nti bali mu ntobazi baveewo naye ntufunye silence okuva mu nnema sifunanga kiwandiiko kiri official ngenze emirundi 3 sifunanga kiwandiiko kiri official kiva mu nnema kyakubiri wawe ebigambo biri ebikozesebwa twawule ekisenyi mu lutobazi ekisenyi we wantu nga amazzi gatuulawo season olutobazi we wantu nga amazzi gabeerawo lubeerera amazzi okutuula awantu olubeerera kigenda kuva ku nkola ya gavumenti ey'enni
bali bakola omwala gwa Lubigi nga bateekamu calavats badivatinga amazzi era bwe mutuukawo mukyerabira ne gatunula mu batuuze kyekisooka. Kyakubiri bypass yenna gy'ava nejjadda ayita mu Lutobazi. Kyakusatu sewage plant etudde mu Lutobazi. Kibanga bona okwata amazzi n'ogateeka mu bbaafu nga tegajjudde n'oleeta buloka n'ogituuzaamu. Amazzi bagenda kuyiika eno ebbali w'ebbaafu oba sepi kyonna ky'okozeseza. Amazzi gagenda kuyiika ebbali. Amazzi we gayiika ebbali gwe nojja n'ogamba lwaki mutudde awayiika amazzi naye nga gw'osuddemu ettafaali. Ettafaali nemali gavumenti yateeka mu Lubigi ye sewage plant, oluguudo, ezo zo buloka nnene ezireetedde amazzi okulumba abantu. Omwala tegukyagogolwa. Omwala ogwali gutambuza nnyo amazzi ng'amazzi gagenda paka Busega ne paakati amazzi bagatunza mu bantu, enkuba bw'etonnya gaba galina kubalumba. Bwe gabalumba gonojja n'obagamba mwe muli mu Lutobazi naye nga tebali mu Lutobazi, bali ku Kisenyi. Bino byali bibanja by'abantu okuva edda bajjajjaffe we bali wano abaakulira ku kyalo kino, ffe bakitaffe bakulidde kuno, nange nkulidde kuno, tuzannyidde kuno. Kalavati ze baateeka mu kkubo nga balina nga badaivatinga amazzi basobole okukola ekkubo ne bazitunuza mu batuuze abaakola Hoima Road okuva waggulu. Baateekako kalavati ne bazisiiringa, enkuba bw'etonnya amazzi gatambulira ku limu ne gagenda mu bizimbe by'abantu. Naye ng'abantu amazzi agabalumba tegaali badde ensonga singa gavumenti kino ekipulaninga bulungi. Bw'ova n'omenyera abantu amaka gaabwe, ennyumba zaabwe, nga weekwasa ensobi gwe gye wakolera ddala, baba balina okufuna obwenkanya nga batunuza mu nsonga ezo. Ezo ensonga nzibatunuza mu gavumenti. Ntuuse mu Office of the President, ntuuse mu NEMA, ngenze mu Ministry of Works, naye sifunanga reply. Ne Buganda Land Board natuukayo, wewe landlord waffe eno block 203. Block 203 eri mu Buganda Land Board. Era bamanyi abatuuze bonna abali wano kuba bawa obusuulu. Empapula zonna tuziyina. Lwaki mukwata obusuulu ku bantu bemukakasa nti wa NEMA? Ekyo notwagala tukimanyi. So n'olw'ensonga eyo nandyagadde kubira gavumenti omulanga n'abagabizi b'obuyambi twetaaga Ecosan ke katoya akakyamirwamu. Toyi mwazikwata ne muzimenyaamenya kolera agenda kusitukawa sawa yonna. Toyi zonna zitunudde ziti abantu tebakyalina bye bakyama. Tusaba Ecosan mu bintu byonna ebiri agent, Ecosan eri agent. Katoya kakali mobile tuketaagira ddala abantu bafune bye bakyama. Ekisinga okunnuma kuba nti nno tusobola okuaccessinga services za banka nejja netuwa nti ekuwadde looni netalaba nti nno omusingo gwegiwadde guli mu NEMA. Kuba kyemmanyi nti singa baagulaba nti guli mu NEMA tebasobola kuwa looni. Bwe bajja neeno bampa looni ne mbasingire wantu wange we bamenye bampa $3 million baŋŋamba kuzizzaayo kuba kati gyenva nva mu banka Pride Microfinance Nansana. Ngenzeeyo ne mbadduukirira mbabuuza ngenda sasuza kirooni bwe mbanga bamenye bintu byange babibbye tebampa budde bijjamu ne baŋŋamba nti gavumenti yatugamba tujjemu ebintu, yatugamba tuli mu Lutobazi tuveewo, lwaki nali ndekayo ebintu byange. Ekitaali kituufu kuba tetwamanya. Nze bamenya sirinawo nali mu town. Mba nkyali eyo ne bakubira essimu nti bagenda kumenya tractor bizze. Natuuka eno nga siina kyentaasa buli kimu bakimenye bakyonoonye. Kakati sente ze ngenda okusasuza ngenda kuzijjawa. Kati baba ababanka bwe ntuuseeyo olw'okuba balina omusingo ogwokubiri ogutali wano guli kakiri. Bo baŋŋambye bugambi noonya engeri yonna gy'okolamu ofuba okulaba nti osasula ki sente zaffe. Weerumye yambala obuziina osobole osasula sente. Naye mazima ddala bwe mba siina adde ekyokulya ngenda kugyawa sente ezisasula. Nsula wali eri mu tenti saawa zino. Kakati sente ngenda kuzijjawa. Bannaye tusaba buyambi. Gavumenti eveeyo ejje tuyambe etuliyirire. Kuba waneeno tetuliwo mu bumenyi bw'amateeka. Tumazeewo ebbanga ddene. Tumazeewo ebbanga ddene. Bajje batuliyirire oba
bajja batutwale naffe baba bate batwagala neno batuteseze nga abantu batutwale wantu ewakalu batutwale muyenga tubeereyo waba wakalu batujje naffe twagalayo naye obusobozi bwaffe bwali wano otutwaleyo gye batututte mu kyalo eyo n'ente tezisobola kubeerayo tugenda kubeerayo tutyanze ndi wa business ngenda kukolayo kyeyo ngenda kukolayo kyeyo gye bantu teteri yadde essomero teri yadde eddwaliro nabadde ne mukwano gwange ali lubuto namubuuziza essaawa zino olubuto erukuluma ogenda kuzaalirawa mazima ddala gavumenti eveeyo mu bulambulukufu ejje tulage ne bwe bali batumenya Nema teyavaayo tulaga nti no tuyita wano oba wano basimbe ebikondo tumanye nti Nema eri wano Zuba ateekayo ebikondo teri asobola genda n'azimbayo nnyumba kakati n'abamasanyalaze bateekayo ebikondo tosobola genda mu masanyalaze n'ozimbamu kakati bajje batusimbira ebikondo tumanye nti Nema eyita wano eno mulaba batusobola okuva okutuula mu Nema naye ekyo bagenda okikola bandibadde bakikola mabega nnyo nga tebannaba kutumenya twagala bwenkanya President Museveni yonna gy'oli watumenye naye twagala bwenkanya tuli batuuzeebo nze ngenda mu banka nefuna looni nsasula insurance kitegeeza nsasula omusolo buli musolo gwonna ogwetaagibwa ndi mutuuze wa wano ndi Munnayuganda siina gye ngenda kulaga neetaaga bwenkanya tubaviire mu kifo kino bwe muba mwagala omutusasule tuveewo bwe muba mwasalawo okugamba nti no batugamba muno balikola restoration of Rubigi. If you're restoring Rubigi, lwaki mulekawo Starbucks ye bateyonoona buguni polisi bagirekawo muba temwonoona Rubigi suwe gyeri mu Rubigi mwennyini lwaki yo bagireseewo bwe kuba nga tusazeewo kumenya nti no tunoonya Nema weeyita tumenye wonna era tujja kuba bamativu bamumenya Starbucks tujja kuba tutegedde nti no kyemukola ddala kyekyo kituufu nti yeeyo yennyini Nema mumenye Starbucks mumenye suwegi mumenye ne polisi tujja kuba bamativu tujja kuba bamativu nti ddala Nema eri mukola mulimu gwayo naye okumenya ffe abanaku abatalina gye tudda ne muleka ate abagaga basobola okwerabirira okwefaako bo babeerewo olw'okuba babasasula tetujja kukikkiriza sawa ya kakati siina wendi abaana bali sikataddi oba kitegeera abaana bawamu muse tebamanyire embeera eno omwana takyasobola nakulya akubuuza maama kiki ekiddako andi ndidi kiki ekiddako twaweddeyo wewadde wava esente zibasasula school fees medical everything amabanja oba kitegeera n'amabanja gabadde teganagwayo navaayo nga stress zintwala emisolo renti ngeri haayi mbadde nkolera ku abaala akedi at the moment nga Lubega yagikulera nanyiniyo ne tuvaayo lwa stress nga zituta n'entuula tudde mwaka gumu n'emyezi 3 wano nasanga abakadde bamaze emyaka 5 plus abatuguza ejje tuyambe tutaase tuyirire n'abayambi balala baveeyo batuyambe bajje batukwatire ku mukono we are sleeping around mutente enkuba etonya ensiri mpitirivu mucheke empewo dali kabuyonjo bazirinyalinya tebatukiriza tebatuwa gapu ya kujja munakambi batuganga mufulume where are we going lwaki tebajja ni batusoka